Salam alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amanya semakula Musa wanoku Kelo TV elaku semakula Musa show. Okusokera ddala njagala okubagamba nti bannange temukkiriza scientific elections. Kubanga we tukkiriza scientific elections, kitegeeza tukkiriza era twewaddeyo okuluuzinga akalulu kano. Laba omusajja abadde atubba wali eringa abantu, ogenze ne mubalako nti oyo yasinga abantu naye wano. So mbasaba nnyo tukole whatever it takes okulaba nti ekyo tukiwakanya. Naye eyo si ensonga. Ensonga enkozeseza vidiyo eno okusookera ddala njagala okwebaza Honorable Winnie Kiiza ow'e Kasese asobodde okubeera ng'avaayo n'agamba nti tagenda kuddamu kwesimbawo era alekedde abalala beesimbewo. Eyo y'ensonga ddala ddala lwaki nkoze vidiyo eno. Bannange bannankyukakyuka bannange kuno kusaba gye muli. Bwe tuba nga twagala Uganda ekule yeeyongere mu maaso, tukimanye nti kye twagala ku Museveni tukyagala ne mu opposition. Bwe tuba nga ffenna tukabirira nkyukakyuka nga tugamba Museveni aveeko, Museveni asavinze ebbanga ddene, nsaba tukyogere naye nga naffe tukikola. Mu opposition mwe tuli, tuyina abakulembeze, tuyina bammemba ba parliament, tuyina bakansala, tuyina ba chairpersons abaludde mu bukulembeze nga basavinze over 5 terms. Banaye mbasaba mu kalulu kano ke tugendamu ne mu kusunsula kuno. Okusookera ddala nsaba bannabyabufuzi abo. Bw'obanga omanyi osavinze mu kifo okumala ebisanja 3, tukusaba mu ddembe owummule ggwe kennyini olekere banno abalala bajje bakulembere. Tewali nsonga lwaki weesiba ku bantu bo ab'omu constituency. Tewali nsonga lwaki weesiba ku bantu nti oba gwe mulungi weka, oba gwe otegeera ennyo. No! Teri constituency n'emu gye baateekawo ng'erimu omuntu ategeera omu. Bannange tulekere okuwoggana ng'okugamba banaye Museveni atufuze ennyo. Naye nga the same people aboogera ebigambo ebyo mulemedde mu bifo, nammwe ebifo biringa ng'ebyammwe. N'omuntu yennyininnyini ayagala ovaayo yeesimbe ku kifo ekyo, omuwalana n'ogira n'omukola ebikyamu. Bannange abalonzi nsaba kino ekintu tukyesseemu era ffe kennyininnyini tukyegambe. Tetuzza muntu ku bukulembeze ng'asavinze ebisanja 3. Bimumala, there is nothing more ky'asobola okuleeta nga kya makulu. That is enough. Enough is enough. Omuntu yenna ng'abadde kansala okumala ebisanja 3 temumuzza. MP ng'abadde MP okumala ebisanja 3 temumuzza. Ne bw'aba ng'abadde mulungi atya, ne bw'aba akola atya, kino kankibabuulire. Obulungi bw'oyo MP bwe mugamba mwali mu bumanyi before muwa ekifo ekyo. Kati lwaki mumma abantu abalala omukisa? Mumanyi muti oba bana abalala be mumma omukisa ate bali better than MP oyo? Bannange, let's lead by example. Let's be exemplary. Tuleme kubeera okuwuddisa bannayuganda nga tubagamba Museveni atufuze nnyo. This is how Museveni was made. Bakanyanga kuleka kwa Museveni nti ama asoka tuongere emyaka gino kubanga afuze bulungi. Time n'etuuka nga yatwesibako. It is the same thing kati kye tukola. Tuyina okutandika enkyukakyuka kuva wansi. Era nammwe abakulembera ebisinde byonna, oba abakulembera People Power, oba abakulembera FDC, mwe abali mu opposition, muleke okwendoosinga abantu abamaze mu bukulembeze ebisanja 3+. Bwe muba nga mutuula ne mutugamba nti muze for change, Museveni atukulembedde ebbanga ddene, show it. Mukirage nga mugaana okwendoosinga abantu abasavinze ebisanja 3. It doesn't really make sense. Muveeyo mutandike okwendoosinga abantu abasavinze 3 terms over. Over abantu abazze abapya be mulaba nga balina potential. Nga mugamba nti agundi alina obusobozi yabujja wa, abalala gye batasobola kubujja. Bana, this is my humble appeal. Omuntu waba tusavinze ebisanja 3, let that person retire. If not, it is okay singa omuntu oyo aba abadde MP n'asalawo n'agala nedda kati ngenda kugombolola, kati ngenda kubwa mmeeya. Yes, that is okay. Eri woba wasavinga ebisanja 3 naye ng'okyusa kifo, that is totally okay. Bw'oba wali kansala n'ogala nedda kati nali kansala ya C3 kati ngenze kucha kansala ya C5, ekyo kirala kitegeeza okyusiza. You've given other people opportunities okubeera nga nabo bagezaako ku kifo ekyo, bagezaako okusavinga. Bannange, there is a reason lwaki Katonda yatutonda nga tuli banjawulo. Tulina entegeera ya njawulo. We have different potential.
So tetuleme depriving abannaffe mukisa kubeera nti nabo basobola okuexercising their right. Tuwe buli omu omukisa asabe ng'ensi ye. Buli member wa parliament ali ku opposition nga mumuwulira awoggana nti Museveni agende naye ng'alemedde mu kifo just know oyo omuntu ali selfish nnyo yeyagaliza ate mulimba. They are liars. Buli muntu njagala mwetegereze mu constituency Jehova. Ng'omuntu adda unabagamba Museveni akyuse, Museveni agende ng'alemedde ku kifo. Honorable Winchize ekintu ky'okoze kya makulu nnyo. Era wallahi wetaaga kulangirirwa mu bazira because aba entebe ewooma. Waliwo ba MP abakusinga n'ebbanga lye bamaze mu bukulembeze naye nga tebawummula naye gwe owummudde. Nsaba Mukama Katonda bakumi, nsaba musharinge video yenu. Bammemba ba parliament katube nga tumwagala tutya. Kabere nga ali ku opposition atya. Kabere nga ali ku people power atya. Banaite mubalonda. Temukomyawo muntu asavinze bisanja bisatu ku kifo ky'ekimu. Temukikola. Olwo kitegeeza byonna bye mulwana mbu mugamba Museveni agende. Muli mu wasting a time because mweka nyine nyine mu facilitating ekintu ky'ekimu. Nsaba Mukama Katonda abakume. Osobola okungoberera ku YouTube channel yange Semakula Musa Show. Oba nogenda ku Facebook no liking a page yange Semakula Musa Show ne Instagram. Yonna Mukama Katonda abankumire. Sigade Semakula Musa wano ku Pelo TV. Bye.